mulala ye mukasa omulala ye balunywa balina ebigambo bye bazze byokwogera ebyakale bule nga bagamba nti mukulu Andrew Benon Kibuka yafuna essente eziwera akawumbi n'okusoba nga zakuwa ba music promoters olw'ebivulu bya Bobi Wine ebyasazibwamu ate nga si kituufu. Okay. So visit from the State House. President Yarina Mbole Kuchivulu Chimocha Tekeba Abitex, that is the Abe Musimuzi. Now, so visit artists, a million be now, but I'll take Okuzimba headquarters is away. Sent Ezo, Tetuzi Funanga. Never Wakatia, the Wajawa TV, the Yaguao, the Yapa Bebe Kool, never 1 million in Nazibamua. Baga Matuza, Yamba, what is rather Sako. Abantu bonna basuubira nti oba ssente ziri pulezidenti yasuubizza ate zeewaddemu bebekulu ssente ezo yazifuna era akikkiriza era n'azigaba n'azigabira ba artists ab'enjawulo saaliko kubaazifuna ekyasobola okubabuulira waali mulamu saafunako wadde nusu era ne mukuziggyayo saamanya nze n'okumanya nti zaavuddeyo ngamba tozigaba tumala ebbanga ddene omwami Joseph Tamale Mirundi ng'ayita ku mukutu je mpuliziganya egiwerako radio stations abadde ayogera ebigambo ebyakalibule ebikwata ku nze omuntu ayogera Kibuka nti nafuna ssente okuva mu State House $1 billion nti nga zaakusasula ba promoters ssente nezikozesa byange oba kyetwandiise okuzirya nagenda ngaabyogera ayino n'erinnya lyange abishimu sieka nabaona abantu abalala nga omwami juma abalunywa owabaluwa promotions Andrew Mukasa owa budget events n'abalala nga wagenda boogera ekintu kyekimu okusooka kwa bena nyagala okukakasa ensi yonna nti sikwatanga ku ssente n'emu okuva mu State House eyaba promoters neyingirira tebampanga ku ssente za bapromota wadde enusu era ababyogera benoonyeza byabwe ku bwabwe sisobola kumanya kye bagenderera kubanga siribo nenga njagala omuntu yenna alina obukakafu akuleete kyensooka okwagala okutegeeza ensi yonna nti sirina kyemanyiko ndi mukulu nineerinnya nze president waba artists bonna mu Uganda issu si tanazituwa kuba njagala ojjukire waliwo miliyoni ebinazi yawa Bebe Cool maybe zezo Bebe Cool nazigabira abayimbi nazibawola naye nze kyenkwatako bwe baonoona erinnya lyange njagala okutegeeza Juma balunywa njagala okutegeeza Tamale Mirundi njagala okutegeeza Andrew Mukasa amanyiddwa nga Bajjo nti ebyakalebule bye boogera bo bakola ekintu kimu kati okwogera kukome bajjeyo obukakafu bw'aba tewali bukakafu bakola omuntu omukulu yenna kyakola asirikako mwami Kibuka yakulembera abantu abaagenda munasimata kitegeera kyesiroza nti bwe tuba nga tuwakanya bibiri ngagamba nti teyagendayo nga banona ssente ekyo kirala naye bw'aba nga yagendayo ekyo kyenayogera kaakati okugabanya kwazo nze kwenneemulugunya era kwezzengamba bulijjo wayi nzisaalimu ate nga nange nali part of